Kale olunaku engeri jerubade olwa kujukira emyaka 25 eyo jasi njagade kweko nayo nokuba jukiza the radio Simba emintu byekoze erese abasajja abayugumize gwanga lino era simanyi emyaka jina 25 jetandise ate oba kinaba kitya kubanga naffe kakati ateno Tuwavayo tulieno tuwayugumia mungeri ya fe. Kareno, omu kubasingi dedala okuyugumia. Sina omu kubo, yeye. Asingi dedala okuyugumia. Ekwanga nari chusa. Nari za buli wamu wayagala. Nakola bulichimu achikoze. Na yugedeko na ye. Kusonga ye. Nengeri jarabiemu. Radio Simba. Nengeri jatambudemu ne Radio Simba. Naganti Simba yujuraba mpitilifu. Era ye, ajebaza kubanga ebanga na Simba ni ebadeo. Ebade radio ya manyi nyo. Nga kwegamba ojirabi la daranti. Esana kuza yozewa. Njagala okuyoza yoza Radio Simba. Chenda musambu kasiri sesatu femwe mwefe. Mpono gome ye dembe. Mba yoza banafe. Okutuka kumiaka 25 nga mweleze gwanga. Kizibu okukiriza nti juweze miaka 25. Fabali wonga Radio Simba itandika. Ringe ya tanse wike wede. Uliwoji ulira ewanga Radio Mpia. Mwebale nyoba nange kuweleza gwanga miaka 25. Tejibade mitono. Tuwa yoza. Era tusabu mukama yongiro ba omukisa. Nga muweleze gwanga juwelene miaka 15, juwelene miaka 10, nga muweleza egwanga muyogeyuge nyoba nafe. Omkulu mnyuanyi wangono agamba. Nti Radio Simba ezimu kuprogramu zeta deo okumale miaka 25, tayinza kuzera bila. Programu za Radio Simba kangambezo na zanyu manga na tuazu kilanga ku... Binsanga wano yaberanga ko mulangira ndawusi yalinga program ya manyi nyo na nyumirwanga nyo koti rutiko ya nyumiranga nyo na nyumirwanga nyo program ya mchala neiba ezo program simanyo bakati zichabera kondwa okuliza radio na program ezo na zinyumirwanga nyo na yatira radio Simba ngeri zijezenga yeyuhula ate batuletera program je bayita WOLOKOSO. Twasooka jinyumirwanga nga kuliko Kapalaga kati ate kati bakakalamu bonna baze nekuja bagira netunyumirwa nnyo. So program za Simba twazaagalanga era bwe zenga ekyuka netujinyumirwa mpozi ne program endala yatunyumiranga ennyo balinga bagiyita reggae obubaka reggae nga muganda wa Firasta yagikolanga bamuyitangani. Linya linvude mutwe na ye ya wanga details ku reggae music ne ba reggae artists ye George Mulindwa yawerezanga program obaka reggae obaka ina ne dreadlocks yalinga rasta ne na damu mulaba America nga yafuka bald head ngibili ya sala kone mwana America yo mwana so twanyumirwanga nyonyi America no ojiragamu no ngata jiraba omukuru era yantegezeza nti ekigunda ky'omwaka ate kyo kyali kyakabi nyo twebaza Katonda nti emyaka gyonna gye tuyimbye Radio Simba etuwagidde ne bampanga omukisa okuyimba ku kigunda kya Radio Simba ebigunda bya Radio Simba ebisinga nayimbanga ne ba artist abalala awe nasooka n'okufuna omukisa okuperforminga ne ba artist abanene ba Paulo Cafero, ba Sebata, ba Eagles Production n'abalala enakivubo mu kigunda kya Radio Simba. So era Radio Simba ebadde ne tofali dene nyo mu music career yange bannange muyogeyoge ku lunaku luno lw'omwezi emyaka 25 pakisikala omukisa guno nate nendeebaza nammwe okupromotinga music we Uganda n'okupromotinga bayimbi be Uganda nga mwabo nange mwendi. Agamba nti okumayanga Simba ya kabi baleta koko kubayimbiwe abasiba yasinga ngo kwagala era ne bajja ne Master Paroti nga babalingiriza bwe bati nze okuyimba natandika da na ye namanyika mu 2022 n'oluyimba lwange lwa Kagoma naye nagenda okola oluyimba lwa Kagoma nga nayimba da emyaka nga 7 ne bakyali banga benjawulo omuli Master Paroti
n'abalala. Radio Simba yazanya party nene nyo okupromotinga muziki wa ebiseera ebyo, kwaliko Mulangira Ndawusi, kwaliko Mike Kakande, kwaliko Sam Gombia, kwaliko n'abalala bangi nyo. Mandevu yali programs director ndowooza. Naira Simba yatuyamba nnyo okupromotinga muziki waffe. Zijukira twajja kawo ne Master Paroti ngaba interviewinga Red Rat ne Goofy ngabaze era ntuyimirira wabweru ne tubalaba. So kya kitiibwa nnyo okumanya nti oluvannyuma naffe bwe twafuuka ba stars naffe ate twatandika okubeera celebrated era ne tujja nga ku Radio Simba ngaba star. Kale nno omukulu ono agamba mu njogera ye yantegeezezza nti kyewuunyisa okulabanga omuntu eyajjanga okulingiza ku bantu ng'abo kakati yaaniye. Yenze Kyagulanyi Ssentamu Robert Mitembo Bobi Wine omubanda wa Kabaka owakabi era president wa Uganda omulonde mbagala nnyo bannange. Kakati nsukawo mba ndikochi. Mubeere bulungi Mukama akume. Mwenna abawo okubeerawo okwe na bulijjo n'okuwulirizanga Radio Simba emyaka emirala 25. Osanga ate era tulikomawo ne tubyogerako ebyo. Mweraba. Ono ye Wolokoso. WOLOKOSO. Weekend taxi. Zavugiddewa. Ani gwe bakutte n'ani? Ani ya